bye neenyumirizaamu kwe kukyusa ekifaananyi ky'obwakabaka. Ndowooza nti obwakabaka busobodde okuddamu okufuna ekitiibwa kyabwo. Tebatulaba ng'abantu abali awo bwe baayitanga ab'obuwangwa n'ennono, bamanyi nti obwakabaka buweerereza abantu. Kabaka abantu bongedde okumutegeera naddala abavubuka. Kabaka mmututte nnyo mu bantu. Singa si buno bulwadde bwa lumiima mawuggwe, ndowooza abantu babadde tebalabanga kabaka nga bwe bamulabye kati. Tukyabanja federo era federo tennatuweebwa kubanga Pulezidenti Museveni takyagala. Y'ensonga enkulu yokka. Ekirungi Pulezidenti naye akyogedde emirundi mingi kubanga ebirungi byayo buli omu abimanyi. Ettaka ery'olukale Abaganda baagala libeera emikono gya Kabaka, aba gavumenti eyagala libeera emikono gya district, ate district zifugibwa gavumenti eya wakati. Buganda Land Board si yegaba ebyapa, ebyapa gavumenti yebigaba. Naye ku ttaka lya Kabaka gavumenti yegabako ebyapa. Buganda Land Board yeekola emisoso era bwe wabaawo ekyapa ekikoleddwa mu ntobazi obuwanga mubutunuze mu gavumenti ofiisi y'ettaka. Gavumenti eteeka nnyo ebyobufuzi mu nsonga z'ettaka. N'abo aboogerera mayiro balina ettaka lya mayiro. Naye ettaka lya mayiro lye lireese enkulaakulana n'okusisitimusa ebbeeyi y'ettaka mu Buganda. Ate ffe ettaka mu Buganda kintu kya nnono. Kabaka kyava ayitibwa Ssaabataka. Era Katikkiro tasobola kuva eri n'ayo mumala googera ku Kabaka. Mulowooza nti Queen w'e Bungereza talwala? Mwali muwuliddeko nga Katikkiro w'e Bungereza avaayo najja n'abagamba ebintu. Kye nnababuulira ge mazima. Era Kabaka alabirirwa bulungi nnyo ku ludda lw'ekisawo. Bw'aba yeetaaga okugenda ebweru ng'abasawo bakiwaddeko amagezi, nakyo tujja kukikola. Era timukkiriza abantu.